zikiwe tabadde exceptional nti alina abagizi bamwagala is a celebrity legend ali legend mu showbiz kubanga Bobi Wine naye legend mu ngeri ye atya mu kutandikawo ennyimba obutayimba ku mukwano gwokka bannange tuli tuti Jennifer tugambire ku Jennifer tukote tuti na tete inspiration the social okuleetawo ennyimba zirina commentary mwebiko ogundi simanyi mwebake mu butimba biki ezo nekimuyamba n'atuuka ne mu parliament owulidde okutandikawo eyo movement ey'abantu abayimba ennyimba naye kirina kyekitulaga bwinza okuba nga ofuna ssente naye emyaka giyitewo emeka muzzukulu wakubuuza nti jjajja wano wali oyimba ki okwepica wali oyimba ki enkudi wali otegeeza ki ngoga mutabani anti zezo ennyimba ezaaliwo emiteera ebyo nti kitegeeza ki bw'otaakimubuulira ajja kgenda abuuza omulala nti waliyo programs ezikwasaganya ebyolwokwano lw'okuyimba n'olwekyo nninda bibuuzo byo amina era tugendagenda ddala ku bibuuzo ensonga ekunoonyesezzaako y'ensonga y'aba legends omuntu bw'awulira legend mu Uganda obasanga bakaayana mu kusooka legend yaani era kyeki omuntu ali eyo akitegeera atya bw'awulira ekigambo legend awo omuntu legend ekigambo ekyo kinene kirimu ebigambo mulimu characters nnyingi ezidefining omuntu okubeera legend legend kankweko character emu ku ezo zisooka alina kubanga omuyimbi oyo oba omuntu oyo mu music alina exceptional skills nti alina obukugu obusukkuluma ku baliwo obukugu obusukkuluma either nga muyimbi kati anti nkugamba kati defininga legend osobola okubeera legend nga olina obukugu mu kuyimba mu kuwandiika ennyimba mu kukuba ebivuga oba nga producer kati bwe tuvaawo ne tulyoka tudda kuki ku bayimbi ndowooza abayimbi legend omuyimbi alina kubanga alina skills alina obukugu mu ekyo kyakola naddala ekyokuyimba alina kubanga muyimbi mulungi waddala legend oyo alina kubanga aluddewo okumala ebbanga nga waliwo ebbanga ddene kati kankuwe example ya Africa band oba ne band yonna endala eriwo empya kati bw'oleeta Afrigo n'oleeta ne band eriwo katugambe ziwe ziri ennungi nga Janzi band oba ebbandi endala yonna kuzebbiri kati ku babiri oba abeeka ku babiri Afrigo ne abeeka oba Janzi bandi ki gye bandibadde bayita legendary band eruddewo awo kambe ekola ekintu ekiruddewo bwenziraamu Afrigo band lwaki okay band eyo erina kuba ne legacy eyo nga eri enduring omuyimbi legacy nti okoze ekintu ekyo ky'okoze oinfluensinze n'abalala okukikola olina enkyukakyuka gye waleetawo owulidde tulina okuconfusinga ekigambo legend ne celebrity sobola okubeera celebrity ng'omuba omwana celebu kuva okumala emyaka 5 oyo amaze emyaka 5 nga celebu awo oli celebu owulidde naye toli legend
kiki kyokoze ekiriwo kyofudde okumala ebbanga okoze ebbanga ki nze bwe najja nga nina emyaka 20 katugambe oba mu mawulire omaze emyaka 10 nze oba mmazeemu emyaka 20 kufa ababiri ani legend okoze eki otaddewo ki owulidde okategedde kati n'omuyimbi naye olina okuba n'ekyo kye bayita enduring legacy nti olina omukululo gw'oleseewo waliwo akaseera emabega kaawo buli omu bwe yayagala okuba nga Afrigo Band nga bwekuba owulidde gwe gw'omukululo Vile Lutaya is a legend kubanga yaleka omukululo atya yakyusa music wa Uganda atya okukuba music ng'ali modern ebivuga biri modern bikino n'okurapinga ye muyimbi yasuuka okurapinga mwannyinaze nakazaana tuula wano kubuulirire osaana otyenga omusajja wo ye rap ya Uganda eyasookera ddala Luga Flow ate kadongo kamu yatabangako na muyimbi wa kadongo kamu tiŋŋamba Vile Lutaya nga ye yasooka okutulaga nti osobola okurapinga mu Luganda mu 1988 n'aleka bano balala ba GNL Zamba ba Gravity omutujabo bazze luvannyuma naye ng'ani yasooka okurapinga mu Luganda Vile Lutaya ani bwe bakoppa bayimbi kijjo Vile Lutaya yakoppa Vile Lutaya Nyimba empunzika y'ebigambo empunzika ya toni zidonna bw'omuwulira owulira ani Vile Lutaya Edi yawe owulira Vile Lutaya owulidde Kabuye Ssemboga bwatyo si bwe yali ayimba Kabuye Ssemboga yali ayimba nga Jim Reeves nga Martin Angumi mwe yali atambulira naye Kabuye Ssemboga olw'okuba bayimba nani bayimba ne Vile Lutaya mu bandi emu Mascots eya Eri Wamala buli Vile Lutaya nga Vile Lutaya ye band leader buli lwe yavangawo ng'ani ayimba eddoboozi lya Vile Lutaya Kabuye Ssemboga naye nakati bw'omuwulira oyinza okulowooza nti Vile Lutaya kati Vile Lutaya is a legend ekitegeeza kati awo Edi yawe kuba yali Edi Waya is not a legend is a celebrity naye nga ali mu kkubo ate ayinza okuba ajja kubeera legend mu kintu ekirala oba mu producing oba mu kukola kutya naye ali mu kkubo sigambye nti tasobola kufuuka legend asobola okufuuka legend naye ntannatuukayo kitegeeza ba legend tulina batono mu Uganda aba legend ekigambo legend tuleme kijabulula kibenga nti omuntu bw'amala emyaka 1 2 3 4 5 fine osobola oleseewo ki okoze eki kiki kyokoze ekyo abantu kye bagenda okujjukirirako nti kikino ng'oggyeko Fire Bongole Afrigo baani abo abalala ensi beemanyi nnyo ne bagamba kuba tulina n'omulala yita legendary artist that's Jose Chameleone Jose by the way legend teweetuma legend ffe tukutuuma bannamawulire ffe tukudefining okuba nti oli legend owulidde ffe tukutuuma nti gwe legend Kamili ali ku lugendo kubanga yatandikawo okuyimba ng'ekikere n'abalala ne bakoppa okungulu owulidde naye ate nga alina gwe yakoppa legend legend gwe yakoppa Buju Banton ne Buju Banton alina gwe yakoppa legend bamuyita Louis Armstrong yajja mu Uganda mu 1960 nga tetunnafuna bwetwaze ye yasooka okuyimba egundi Roughneck naye ate Chameleone si yasooka okuyimba mu ekyo ekirubuuzi ekyo kiri rough